Nedda omulaba video calls zajja kamukubireko kati oboloza nimba aye tunze gwoli naye ndi muflo yakusa tunze ndi musajja mukulu internet omulembe gwa internet kandi babazukuse mera mulaba every day all the time program eri kinga tumunoonyawo eri bozuukuka okola ki noononyakulamu n'okola kyawo njagala kulaba relationship oba enaawangala oba tuteeketeeke okutokomoka omugambo time gw'obulira ze relationship omanyi nti ze nkulidde mu bufumbo nange nkuze ndaba bali mu bufumbo wama mwami wange assalamu alaikum warahmatullah ndi wano ne Saimo ndi wano ne Saimo agamba atya inginiya w'omuggwanga muno ali wano seba mbuuza mbu nkulaba ddi tuli wano Kampala tulina aja ti gwoli eyo lwakuba owasoma oli mu mirimu gyo njagala kutereza bintinda ninze ebibuuzo byange antereze nzije Saimo aja omukyala sikyagala mulekawo naawe osoma fe tuli ba long life learners mufaaki n'ensi mukulu ono asoma naawe osoma kusema official kwoli nkwebaza okubanga ato subscribe nze ku mukutu guno banange mbakulisa okuyingira mu Apple mwebale kubanga mukola kitegeeza ntu amazeeko kwota esooka ey'omwaka 2023 kakati professional abantu abakola ebintu ebirimu okola statistics okwanalizing ebintu n'ebifanaganako bwe bityo batera kwanalizingira mu myezi esatu nti emyezi esatu egyasooka mu mwaka twakola tutya okusobola okweterekera emyezi esatu egiddako kubanga myezi esatu ate gubeera tugenda mu ttundu lya mwaka awe tusomera ne budget kati lwaki bino mbigamba ngamba gwe omwana yagenda okukola emyezi esatu byewabala mu myezi esatu ebyo obitandiseeko oba okyanyumyako binyumye bwobanga okyanyumyako binyumye kitegeeza nti nno mwezi esatu gwadde olina kutandika emyezi esatu egiddako otandika okuimplementinga emyezi esatu egiddako oba oli mu finalization esatu egisembedde oba oli mu kuobservinga byokoze oba binaakola kale kakati oba weetereza kale ayona gye musinziira nyongera okubanga ate mbabuuzako ne mbagamba nti okubanga ate musubscribinze abali mu ddungu abali e Bulaaya abali mu Africa abali mu Uganda abali e Kampala mwena nembebaza kale tuli powered by banaffe aba Al Hila Holdings abo bakozi ba biodigester tanks bakutegeeza nti wobanga oli awantu webafunda obanga oyagala kukyusaamuko ufune ku biriwo ebipya luli twalina septic tanks ng'olina okusima ate olina ozinuunamu ekintu kye biodigester tanks tozinuunamu bateekamu ekirungo ekikuba obukyafu obugendayo amazzi ne gavaamu ne gayingira mu ttaka so biodigester tanks y'engeri ennyangu essaawa zino ey'okukekkereza ate n'okwanguya obudde so kale bakubye ku namba yaabwe ey'essimu ebisingawo bitegeere awo nga tuvuddeyo tulina banaffe aba Rosemary Beddings abatunda bya mu kisenge genda ekasubi bwetuka ekasubi tokkirira nga agenda mu kikoni
Ekizimbe bakiyita Princess Complex batunda bya mu kisenge okuva ku bulangiti masuuka pilo towels n'ebirala bingi nnyo byonna byokozesa mu kisenge babirina kale agendawo obeere ng'ate nabyo byefunira Rosemary Beddings abasangibwa Kabalagala nga ku Triparty Mazima Mall wansi awo ogenda okubasanga abakutegeeza nti gweyagala engoye z'abaana okuva ku lunaku olumu paka ku myaka 12 makeup w'abakyala ayagala ebyokuzanyisa by'abaana ayagala gomesi ziri original n'ebirala bingi nnyo ababirina kale enamba y'essimu eyo gy'oba okubako obategeere Ajaluna Sokyondwa mulombi wa ddwa agamba munoonyeeko bw'obanga olinamu obuzibu mwaka bukyanga gutandika tobitegeera gwogezaako n'ekiraka tebigguka agamba nti ajja kubanga ate akuwa ekyokuddamu enamba y'essimu eyo gy'oba okubako tumalize ne Arapex Star Adhesive Cement Asiba Tiles bw'ogenda mu hardware zonna mu ggwanga ojja kubanga ate omufuna kale mbaniriza ku lunaku olwokubiri olwa April tuli mu kisiibo but of course tujja kuba tunoonyawo ku bantu baffe tunyumyemu emboozi okwongera okuba nga tukuzaamu amaanyi otegeere byotannategeera n'ebirala bifaanaganako bwe biti ndi bwayise ndi kawempe aja tinoza olaba kati twabeerako awansi edda nga muli batwe olaba kati wano wetuyisewo oti waliwo ekyuma ekyemmwanyi ekya Haji Nsamba simanyi nokkirireyo wansi eyo kazangola twabera ku kazangola waliwo omwalo ogwaliwaawe utya gyeguli yesu akwera omusajja yali akima amazinga omusolo gukyaliwo abasajja bajja bamugoba n'abuuka omwala n'agweri abaali bamugoba ne bajja batuka ku mwala bwe bati ne bamuleka n'agenda naye yabuuka omwala agenda okukomawo n'agamba naye guno engeri gyengubuuseemu sitegedde sayinza okulaba aja kale sebo nange nsanyisa okukulaba ekisiibo kigenda kitya ekisiibo alhamdulillah tekimpisiza bubi ajati abantu ekisiibo ky'ennaku zino kiri improved twasumiranga ng'abaana ekisiibo kimukolako emirimu ng'osobola okulondoba onaasiba like we tuba tutandikira omanyi abaana bali eyo waliwo mu kisiibo ng'akyalemiwa okumanyiira olunaku lwo lutandika lutya okusobola okutuuka akawungeezi oba n'okutuuka kati ng'okyalinga bw'oli nga tekikulabika anti we twabanga abato tetwamanyanga biki bye tulina okulya ebituufu kati twabeeranga nnyo dehydrated ng'emimwa gino gikajyankalanga nnyo naye kati bwe nnakula nayiga nti mba nina okunywa ennyo amazzi throughout the night wali ekiro wali mu kiro omwo oba onywa amazzi kati wana emisana osiba oli fresh naye otanywa bulungi mazzi emwa gyatika enze ekyo nakiyiga naye oliwo oba omuntu oba tomanyi olya bikalukalu n'okala n'olala obeera ku mateeka g'abazadde omuzadde kyakuwa kyogera nakyo togenda kukola kino kituufu ne wano osiba oyagala omanyi lwaki osiiba ate timboliza ku bantu abantu mwenna abatulaba ku Saimo what? Official. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukama mulungi kiseera kyonna tubagala nnyo mwebale kukola mwebale kwefaako mwebale kubanga mutulaba bakyala mwebale kwefaako agamba ati omukulu tubeere eno nga tubalowoozaako ffe omukulu ki ate tukyalina omukulu mulala gwe tukubuuza akula engineer mulungi yaddayo kisiibo kino okisobodde otya ate kikwatagana kitya nene alhamdulillah oba weetaaga yakugumyako n'akugamba naamu waffe tukola nnyo tuba busy kati sibaddewo mbadde Kigali omutabani wange Lawrence akimanyi mbadde mu conference some international conference no presenting a papers so tuba busy really ate tino mulina ekyokulabeka ekikyamu kimu eggwanga lino ffe bwe twakuliranga soma funa omulimu fumbirwa beera n'oyakuwasiza oba gw'owasiza mukaddiwe naye kale ate muli muntu soma fumbirwa funa omusajja kola ebibyo yongera osome tulaba ebintu mu byonna kyekituufu kati era munnange kyova buli omu olina okufuna omuntu gw'onoosobola kati nze ndi long life lana paka lwe ndigenda mu Kabuli nga nkyasoma nga nkyasomesa anti kati ndi applying kati mu conference mwe nabadde presentinga okitegeera maye kati mwe mu Uganda temumanyi na mugaso gwa PhD neri batuyayanira era navuddeyo n'amafaranga olwakuba ina PhD of course nogenda no sharing knowledge joina nakakongo nsimba nziza ku ssomero
omala kumpa mulimu n'obukadde ago ate nongatta nako nti sigenda kugoba paka myaka 10 ne munnange ndozera kisinzira woba obyagala kati sinze mbyagala njagala nnyo okusoma ebitabo ndoza kibanga nawe kikunyumira ebitabo si byangu bba abantu babikoowa olaba n'abaana bato babikoowa nawulira nga bimutamye nenze mbyagala naye kati nga tukiziza wano kwaffe ku standard yaffe eya Uganda because Uganda yeyinza okuba yeyina obba first consumer okuleka okwogera obwogezi nti nina PhD nina master nti mubimanyi kati nojja kati kimanyi mu following nene bababuuza jo Hajat ya launchinze kitabo kimanyi mwagala kumanya Hajat ali lubuto Hajat yayombye ne Akram kati bali mulavu bye mwagala ebyo lugambo entertainment amne government yamwe wetwagala awe mutwagala awo babbi amabati ne tutambula wiki namba ebyala we bitawo neka tuolo Hajat mwenga abasomyeko olowooza tuyinza kwagalisa tutya abaana abo kusoma because at the end of the day omuntu asomyeko nga tuvudde mbine ebyokwestudia wanjawulo kwata atasoma solo bane sente anti era kugamba ekibalamu abaana era amaanyi mirimu omwana gwamu amaanyi okulaba nga banne bamaze okusoma ku kyalo bagenze Saudi Arabia kyekisinga bimalamu naye singa byalinga nti nga wekiri nti omuntu olumala okusoma nafuna mulimu gw'omulungi singa buli muntu ayagala okusoma emirimu ekigavumenti ekikoleko nnyo ogenda ku airport awo omwana agenda mu bwakadamu bamwasoba mwasoma temwasoma mwena bamambaza engoye empanvu mwenanga muli mu uniform bagwamu amaanyi bambi nagamba kati nsomera ki era oluma degree esooka nga yeegenderawo nokumala senior 6 nagamba kasa kati nsobola okwesimbawo naakomaawo anyway yeeyo kakati olwo omukulu mu mwaka tumulabamu emirundi emeka nga ffe mwe tufaayo nnyo mbategeeraawo tufaayo nnyo ebyo mubyagala twagala okumanya how happy you are ati kati omulembe gwa internet mulaba buli lunaku kanaga tonaalema nedda omulaba video calls zajja mukubireko kati oboloza nnimba aye tinze gwoli naye ni flow yako yakusatu nze ni musajja mukulu internet omulembe gwa internet kantaba bazukuse mera mulaba every day all the time program eri kinga mutumunonyawo eri bozukuka okola ki nononya kulamu nokola kyawo njagala kulaba relationship obe nawangala oba tuteketeka okutokomoka omugambo time gwobulire ze relationship omanyi nti ze nkulidde mu bufumbo nange nkuzenda abali mu bufumbo wama mwami wange assalamu alaikum warahmatullah ndi wana ne Saimo ndo ne Saimo agamba atya inginiya omugwanga muno ali wano seba mbuuza mbu nkulaba ddi tuli wano Kampala tulina Hajat gwoli eyo lwakuba wasoma oli mu mirimu gyo njagala kutereza bininda ninze ebibuuzo byange antereze nzije Saimo omukyala sikyagala mulekawo naawe osoma ffe tuli ba long life learners mufaaki n'ensi mukulu onaasoma naawe osoma munazaala ddi awo nobedda kyendi mukwetoola kyenjagala otutuukako wamabayi ono muveeko omutunulira omutya wama assalamu alaikum warahmatullah okisanga kyaddondo wano nze mbabuulira Kampala wano buli kimu kisoboka mukakkanye nnyo bannange mwagala ebitabakwatako naye nga tebitukwatako okunuma mututandika nafunyeyo omwami bamuyita Dr. Akram anamusanga wano mwe mubitugamba kati we pick interest ate nomutandika okutekinga offense nnyo nzijukira nga bisa mumbuza ofumbirwa ddi nebagaba bannange nkyakunguba gamunindeko ate babuuza mubaamu abaagala proposals kati ndoza mukakkanye bannayuganda mwami gyali mulungi so kakati we bukya
n'omukubirako ku ssimu n'omuddamu n'omulaba kawungeezi oba anytime kati nga kati nva mulaba nkwembe omulembe gwakyuse anytime naye ati long distance relationships zino tebibonyabonyamu nsala wali omukazi wakeera nankubira naŋŋamba ewaka baatuyise nakeera n'agenda ng'alina okudda akawungeezi naye mpulira ddala nga kiba kimbonyabonya njagala omukazi waabwe njagala we mwagalira we mulabira ffe twakulanga kyekyatukuza twakulanga tubenga bazadde baffe kati ate enkuza ate naye mulina okukkiriza nti omulembe gukyuse kati tuli ku 4th industrial revolution omulembe gukyuse gwa digito era atali ku digital tools zino akyali eri mulina otambula n'omulembe nemu accepting nti banene omulembe gusesetuse kati gw'onoobeerawo mbu oyagale mbu ntuulaawo ntereere mbu omwami abeerawo nga ntunulako omulembe anti gundeka ensi endeka etambula gwe tulaba nti nedda bamama babeeranga waka nga tebakola naye kati mukazi ki gw'otuuza ewaka nedda n'abedda babyagalanga era edda taata baleetanga buli kimu naye kati namwe temukyalina buvunaanyizibwa mulembe gwakyuse obuvunaanyizibwa tulina ne mwagala bingi ebisukka ku busobozi bwaffe ebiriwa edda jjajja yayagalanga gomesi nga omuwa gomesi oba omumaze kakati oyagala essimu eriko oyagala emmotoka eriko kati ndaba onaatera okukyawa emmotoka eyo gye baakwokyokka ya bbeeyi kati bw'ogyegulira mba siina buvunaanyizibwa oba ontegeera naye nga naawe ekyoyagala wakati emmotoka eyo singa ogizaako tugambe ennuwa oba ne bagizaako mmotoka ki zonna eziri awo wansi oba ogudde olina kweyongerayo bwennemererwa nti siina buvunaanyizibwa tolanga namwe mwagala bingi ekituufu naffe twagala bingi kyovula naffe tukola ne tugattagatta kati naye wootakola munna oluusi omumenya kyova mulina okugatta ne mukwasaganya oba oyagala bano basomere masomero amalungi naawe kola ogatteko omwami oba talina busobozi ye nga yekka nkwasaganya ekintu kitambule kati ffe ng'abasajja temugenda tuleeta kuwasa bakazi bangi bakazi bangi ate nga bangi oli Kampala oli ali eri nedda omusajja okuwasa guba like muzeego eba choice kubanga omusajja asobola okubeera nga era ali mu Kampala nga talina na ssente nawasa abakyala bana nabateeka ku mizigo n'osanga oli nga alina amaka ge nga alina omukyala w'omu so kibandooza kigambo kyekituufu kiba kizaali kya musaayi kiba kintu kye kiba kintu kye eba sunna mayi bahaji baffe bagala nnyo sunna eyo bagikwata niwe bagamba bazuuke basaaleko ebigere bibazimbe ngaomubaka bwe yakola awo tebagalawo bakuze ku kirevu kikome eno omubaka buli omu alina kyamuyigirako kituufu olwekibanguye kale nno bwetyo tutambula ninaaja ti wano kansubire nti nno embeera etambula bulungi abaagala ajati abantu bakwagala ku mutimbagano first of all oli mukyala nkuyita activist nkuyite mukiwa abakyala oyinza okuba nga tolina nakitongole naye nga abakyala balina bye bakuyigirako emapegakawo twakulabe wa namwandu wa Nsamba we wawulira nti nno bagoba namwandu n'ositukiramu basically what is your call towards abakyala in line ne wagende wa mukyala wa Nsamba? And for me it's about empowering women nga we nkugambye nti abakyala tulina okwebeereramu nti nze when I grew up and when I got challenges mu bulamu bwange ne realizinga nti nina ettaffaali nina okuteeka ku bakyala kubanga oba oliawo singa saali empowered singa ndi mukyalo singa temunoonya nakunnoonya nandibadde nkwata akaana kange tetugenda mu kyalo kamu kali ku mugongo kalalo kakwatidde wano akalalo kagamba yanguwa olina kubisekera busatu kati singa yembeera gye ndimu so bwe nakiraba nti omuntu obanga olina akuyambyeko n'obaako wootuuse olina okuyamba ku munno mukyala munno alina okusoomozebwa oba omwana omuwala ayita mu kusoomozebwa oba ayagala okuyambibwako so nembeera nga ndi nnyo mu girl empowerment ne women n'abalenzi ba mutabani wange yaŋŋamba ne mami Oliverian Fayo kubanga olina mwana mulenzi atu empowering only girls so n'omulenzi naye mu ngeri egyabazzeemu I can support him kati ngoze ku kya mukyala Nsamba anti ze newaayo okulwanirira bannamwandu munamwandu nnyo
nga munne mutowe nga afiirwa omwami yafiiriddwa omwami nga nazaala wagamba bamita Nalonge badde balina abalongo nti bane muleeta ebisumuuzo Nalonge olugenda okuziika tajja kudda mu nju Sarah nga nkubira essimu nti bannange Dr. Kulu omanye ekigudde wano muto wange afiiriddwa omwana amanya afiiriddwa omwami we naye Nazaala atugambye nti oluva okuziika Nalongo tadda mu nju tebamulinze n'amazika kumala we batyo basulira mu ddiira awo kugumyagumya tebakamuwadde tebakulinda kati nze mbimanyi naye nali sibimanyi singa samala kufuna ku bizibu kati ne mubulidde ekyokukola era nkedde mubuuzaako nga Nazaala yeewummuzza aliko omwana abandi akungubage paka lwanaaguma asalewo bagenda babeerawo awaka. Dr. Kuluthum webiri kiki tubuusa amaaso because now you're a victim kiki tubuusa amaaso ebiseera bisinga wembeera ne mukyala wange tuba tugwa mu mukwano kituufu wenkola ebintu byange mbikola kuba gyebiri teri muntu alowooza kufa biki bye tubuusa amaaso ebisinga eddala okugobya abakyala kati biki abakyala bebabuusa amaaso naddanga omwami akyali mulamu munange ekibuuzo kyo kikulu nnyo by the way nti omukwano guno era gwe gutuleetera obuzibu nti gwobeera ne munno lwaki oba omuteeka ku pressure omugamba nti ebyange biriwanga nga banirako ebyange okitegeera mwobwongo oba bubaga obanga omyaye gwobwongo oba bukugamba oba bbawa lifaana mu bukadde okitegeera oba olowooza mukyala nga alifa mu bukadde kumbe tumulina programu na Katonda laba Katonda wajja oba akututteko mukyala oba akututteko omwami in fact waliwo omukozi wa bukedde yeno musajja oba mwogere erinnya oba mumuleke bambi naye mukyala we yafa naye baali tebali legally married naye bino ebyaba omwana omulenzi n'omuwala abayezimba then bajje kyova mbagana okwebyo ebintu byekwefumbiza alla nabawo obusente bwabwe ninga bapulaninga nakukola mukolo in fact omuwala mukazi we yafa azaala baganda mukyala ne bamugamba nti tubadde tusaba ku byapa ebyo ku ndagaano za wano tutereze ebintu nga wootereera babizza ate nga yabikola n'omulenzi oyo bagatanga obusente bwabwe saba family kasita omwami akufa kuba mukyala they take charge kati family egyo baddemu gwe ne mukyala wo olwessaawa eyo mukyala batakyayogera muganda ogwako owedde oba yakubba n'obusente bwe n'omugobe ewo olwessaawa eyo yabeera boss nga namasati gateeke wano ezo nga toziteeke wali ng'olwessaawa eyo n'ebikopo yabigaba n'ogamba bannange onaabadde atya ate tebalowooza ku baana bo balowooza ku bintu essaawa eyo maybe later nga abaana bavuddemu bagamba nti oyo Simon yali mutabani waffe bamujjukira baagala mumufunamu of course ne wano mutime y'okubanga mama struggling school fees olukuba akasimu nze omwana wa mugezi gundi nti ndi busy ojja kuddamu onkubire sobama nga tawana n'omwana ng'onoonya school fees ng'onoonya ebyokulya ninga ekitutawanya mukwano gwobeera olowooza nti munnange nja beera naye mu bukadde ye lwaki musaba ebyange ninga the reality munno muwe ebibye nga mulamu mugambi tuguze kati emmotoka ziri bbiri lwaki toyawulako eyange n'ogimpa nti tusula wano eno lwaki ekyapa tongattako matrimonial kwe kati wano oba mukwano toyiza agamba musajja nti nteeka ku kyapa mutufanyize n'okugamba ono omukazi muyaye kiki nga ge mazima ate ekirala gye tugattako mu bulamu oswala mukyala okugamba yakiyinza n'okulabisanga omubi ate bw'ofa abalaba mukyala bamulaba mu bufumbo buddako there and then nga tonnaziikibwa kugambye omusajja olufa nga bagamba ndaba oli muto ogenda ofumbirwe essaawa eyo nga ne munnamwe tanabana kusulayo kuggwerayo nze nali ngenda okutandika essomero lyange nafuna ekiwozo nalina omugenzi omwami wange sheeka ne mugamba njagala kukola ssomero naŋŋamba tulina ettaka lyaffe ekigwogwa tutawanagula ttaka zimba okwo kati nalina nazaala wange nga mukwano gwange ennyo ne munyumiza nti ngenda kukola essomero ekigwogwa naŋŋamba totawaana nemugamba atuulwaki naŋŋamba nti essaawa zino ng'olina ebbaawo kiri okke naye alla wali kugerera bbaawo n'akusooka okufiira essomero lyerabire kunze eeye nawuliriza mama kyeyaŋŋamba naye seeka lwe yafa era yankuba essimu naŋŋamba ojjukira we nnakugamba bwenti ne bwenti ne mugamba nti jjukira nti senga n'essomero nabo balitutte kubanga n'emmotoka yange baali baginsaba naye emmotoka gireete ne bagamba n'emmotoka eri mu mannya gange naye mugyagala era singa tiyali mumanya naye bandigitutte bagamba abakyala bye tubaamu ebyo so we tubyogerako gwe ayagadde okuba mu kyoyiga ng'oyiga mwayagala just to comment
commenting ogende nako no mpalo tinzo obutakugwako ne kigwa ku muganda wo bwe kityo kale ebisabi singa tuleta interviews zino I believe njagala obeeko kyoyiga ensi eno tewali kipya kizibu kyali kiguddewo mu nsi nga kipya naye maybe enjawulo weebeerawo nti kiguje kyagwa tewakiwulira kibi nnyo okubeera nga ekikuguddeko kina gwe kyagwako naye nga bwe kyamugwako tolina kyewayiga wasigala busigazaawo so kino kikola mu bwannakyewa tolina any platform okikolera I do have a foundation, actually registered, Dr. Hajat Kuthum Muzata Charity Foundation. Najikola kuyamba bannamwandu ne bamulekwa abo omugezi yali abaagala nnyo kati we yafa immediately lecture binnasookako nimba ngamba nina essomero eryenkugambye ngamba teekamu ne basomera bwereere omwana jjanga asomera bwereere kati wamaliza P7 ngamba noonyezeyo bursaries mu secondary schools ne universities kati bannamwandu era mwembayambira ne twewa amagezi nendaba engeri gye nkuyamba okuza abaana kale mbadde tubadde tulaka kilipo omukulu akunoonya omukulu yamala twamaliriza okwogera mutulumbi ayina obubaka bwo ayina ebyama byo tayagala kwabya wali omukulu omumanyi muwulira toyogera nako naye nze sabo njogera nabo muwuli oba blog oba biki wandi munoonyeza nange sina kyemmanyi nga lwaki annoonya bujjo bye mutwogerako mumala kutunoonya nga musamwasamwa n'ebigambo ndowooza engeri gye wafuuka omukyalo omufumbo otayagala kumala gwogera omanyi muntu waabwa luli yanjogera nko nga siri mufumbo seeka agenzi ayogere bye twabimanyiira allah wakusitula buli omu byasanga byakwogerako namuzaako engalo weyawedde so now tukola kuki right now tuli mu kisibo kyokka any project etambula of course projects zange zitambula eza girl and women empowerment koze sawa zino era ninawendagaawo by'abaana era bawala bampise ng'omugenyi omukulu okwogerako nabo bakansilinga n'ebyange byenkola nina bizinesi zange n'emirimu kya gavumenti n'emirala bwe gityo ndi mukyala mukozi nnyo oli mukyala gwe ndowooza ndumanyi ensi eno eyina ebintu ebijja ne bituyitako olumu nebukambozi za social media naye nga obulamu bugendera ku wiiki ewedde olumu oli yavayo n'atimba lisiti mu kutimba lisiti si ensonga ey'okwogerako naye bwekiva singa Hajati afuna olubuto ne luteekebwako ono basajja bataano ekisooka the first confirmation yeebaka nabo confirmation eyokubiri teyali protected kivulaba bawadde olubuto kaga moment omuntu wateekera omulenzi ku list kitegeeza nti sex kya bulijjo naye mu society gye tugenze abantu batandise okifuula ekya bulijjo naye ekiyinza okyonoonamu nti you sleep with the person nga teweeprotectinze kigambo kyoyinza okuwa abaana abawala abali eyo nga nawo sex kya bulijjo and omuntu asobola okubaka n'omuntu without protection nga tamanyi na status anti nze era abaana abawala nze always abaana abawala mbabuulirira ne mbagamba teri kintu kisanyusa muzadde nga kufumbirwa ng'oli virgin omwana n'omalako university n'oleeta embuzi emboozi ezimu oteekawo akawumbi nabaana gye bali twali awo mu mboozi embuzi peti kyekirala byabbula mu ggwanga wali eginoonyezaako munnange abaana gye bali omusajja okuva mu east bwakyogera ne north n'akyogera west n'akyogera sample space nedda but it's possible really kubanga abaana tebena kibafunamu kati gwe singa walaba abaana mu covid abaana bafuna embuto bajjula wano wonna just bakukyalo kuno kokka nengo mbo bajje mu Kampala yonna okitegeera abamu bajja tebambadde nakwambala netubawa obuleeso netubawa engoye nenga kati aba yafunamu ki mu ekyo kye yakola so abaana bawala nze ndoza the future is brighter ebirungi biri mu maaso kikyo papa kuba bino ebintu ojja bikola obikoowe otuuka obikoowe nga mu butuufu you're satisfied n'abaana kipa yes okoowe so nze mbagamba babeere nga bagumiikiriza kati eyatimbye lisiti mu lisiti omwe yafunamu ki
anti kati maybe she's depressed ekisooka kubanga yandibadde tabateeka ku mitimbagano yandibadde bakubira amasimu bana baweza messages nti munnange Saimo omanyi bankebedde nga nina akawuka genda okole ki so sigenda ku mitimbagano gy'oli wajja ku mitimbagano ngo mugenda okukola ebintu byammwe ekitegeera maybe omuwala oyo ali depressed nga yeetaaga counseling yeetereze naye ne banne yabakoze bubi nina bafune ekyokuyiga kale ayinza oba bambi yakikoze oba muli ng'ayagala kuyamba nsi kireme kujja Uganda nedda baabikolanga fedda nga tukyali bato batugamba nga batusisanga nnyo sirimu nga batugamba mbu omanya abaana bato tetwaziikanga naye mbu we bagendanga okuziika nga basoma bajjayo akatabo mbu gundi yafudde tukiwulyangako mwe basoma lisiti bano mwetereze kati omwana ndoza nekiyabaddeko ekyo bwe kiti nokumanya okulabikira ku lisiti omugenzi afudde naye alezi basemandu katonda wange tusaba kikome Dubai kireme kujja Uganda tulekete mututabangulira bulamu ninga ate bana bannayuganda nibo babeera bya n'ebyabatwa kati bakolayo ki babeeramu ebyo tebagenda kukola obulamu Uganda okomawo kuno mwana ali nnyonyi manyi Kampala Uganda has its issues abatakkirizaganya mu bukulembeze emirimu and staff naye ndowooza Kampala mu Katonda gw'asaasidde asobola okukyukira mu mwaka ne bagamba nti oyo akyuse ekitali bweru kakati olumu omwana ali nnyonyi agenda okwekomparinga ku byaleka e Kampala ate nga Katonda ayinganga abasaasidde yamuleka atambuza ebigira ayinawo akamotoka asooka affording okusasula renti ng'oli bw'aviira ayina kutuukira waka n'agamba kansigale ku kyera ali ku mutimbagano alwanagana n'abantu kimalamu amaanyi ng'omuzadde kigambo ki oyinza okumpeera omwana ow'obuwala njagala kuta omwana ow'obuwala mukubiriza okusoma teri kyabbeeyi nga mwana muwala asomye mbakubiriza okukola teri kyabbeeyi nga kukola abaana bawala mbakubiriza okuba nga beekuuma ebyo mugamba mbu abasajja tebalabika mwe mubanguyiza obulamu nywera kalubamu omusajja gy'okoma ogaana gy'akoma okukwetaaga muntu nkukwanye nnaku 2 hajjati tova gy'oli nnaku mmeka 2 hajjati kyufa temuwasa abaana baffe mubazanyirako buzanyizi nnaku 2 tuli bantu bakulu ffenna nze atali muganda wataze yokwana biki wasa manye omusajja akwasisa si kyangu kuddukako mangu ati naye oyo w'ennaku 2 mbu simanyi ondwisizaawo nga yakunyiziza ogenda okusanga nga inaka yakozeyo akakunyumira nga mweyongerayo kana ng'ogwo omwaka muguyiseemu obwavu ne bukulumu ogenda osanga akutte kuzize n'omwagalayo wiiki kitegeere naye nga lumaliriza ati kyekyembeerera pozi libeera etteeka nga bwe baatuleetedde lino eryekifuulanne ate abo abaana bazibu nze bampa wino wa kooko kakati era nakyo tebiriyo baana bampakugera beemulugunya nti kooko bajjamu ewala ekibungo kye bajjamu izit kafe najjamu ki kooko takyakola mirimu gye so kakati nekyo netuteekera abaana bajja diviolating obadde okyamalira nti abaana abawala mbakubiriza okwekuuma mbakubiriza okusoma mbakubiriza okukola mbakubiriza okuba nga bagumiikiriza ebirungi biri mu maaso muwulize bazadde bammwe naffe abantu abakulu bye tubabuulirira ensi ejja bbanguyira ate mugyeyagaliremu n'okusinga ffe kale abadde Hajjat Kurthum pozi erinnya lya Dr. yani gumisiriza Hajjat Kurthum gumisiriza nemukulu alina okubeera nnyo Kampala tutegeere erinnya eryo gumisiriza omwana yanga n'abantu baffe omwana yangamba naye kyebeera mu maka ga mwami Akura anti gonna amaaso bwe gati oli asinzire eno n'amulisa eno nono n'asinzire n'amulisa eno kati mwe mulinda abaana batugamba ngu tujazaala omwana nga alina erisonga balubu ne bana abaana ba social media ana abasaasire naye eyo bannaye kale neyanzaja ti kankusabira ne mmaliriza ekisiibo alhamdulillah tujja kimaliza bannanga basibi mwebale kusiiba musome Quran guno mwezi Quran mweyakkira tusonyiwagane twagalane tujuge nti Lailatul Qadr esawa yonna yonna ejja ng'omwezi guggwako tulina okuzuukuka ne tugirinda ne tusaba nnyo nnyo Allah abeere nga atusonyiwa ebyetukoze mu butanwa n'ebyetugenderedde
ate tujimirwe mwahira kale sigana kubanga nsukka ko wano yasiyanga mukaaga olwokuna guno anabasobodde je tumusomereddwa ye nja kubeera wano makaaga inshallah kati dduwa y'ekisiibo tugenda kusibulukirano nje njafumba kapira akawungeezi naffe tujja kujja inshallah bana kujja kusiba nammwe nga ffe tulina bana mubeere bulungi muera kale kusema official special edition eyobyo byoyinza byowetaaga byolina okumanya wetwogera tuli ne bannaffe aba Al Hila bano nga bali mu bya construction era nga bakola septic tanks oba toilets empya ezimanyiddwa nga biodigester tanks. Onako olwaleero mu episode yaffe esooka tugenda kubaako bye tutegeera byolina okumanya ku biodigester tanks zino emigaso gyazo bye weetaaga okumanya ku biodigester biki byotalina kukola ng'okozesa biodigester n'ebirala bingi nnyo naye nga bw'oyinza okutunula bino byebimu ebigenda mu maaso nga biodigester eteekebwayo so ne tugenda kufuna abakugu batubuulire mu episode yaffe esooka biki bye tulina okumanya n'okutegeera. Okay, bassebo ne bannyabo amannya nze Nsubuga Mustafa nvudde mu Al Hila Holdings Uganda Limited. Tusangibwa ku Grand Imperial Hotel okwenyini kwe tusangibwa room 28 Kampala wakati. So olunaku olwaleero tuli wano Konge nga tuzze kola biodigester. Tukola ebintu ebyenjawulo kuzimba masanyalaze tiles plumbing naye ng'olwaleero specifically Saimo omwami ono batunoonyezaako olwaleero nga tukola biodigester. So olwaleero tugenda batwala mu mitendera egitawamu okukola biodigester biki bye weetaaga wa otalina kukozesa kino kiki olina okukozesa mu bumpimpi tugenda batwalamu olwaleero. So kyetusinziirako okugamba nti nno biodigester eno katugiplacinge wano oba katusime wano eno tuteeke wano bintu bitono nnyo. Ekisooka enkula y'ekifo ekifo engeri gye kiba kyakulamu. Ekyokubiri nti nno drainage work oba ngambe emikululo oba emikutu egigenda oyitibwamu kazambi gye gibeera giri kubanga mukola plumbing oba drainage tutunuulira nnyo akaserengeto. So nabwe kityo tutunuulira nnyo akaserengeto ye tuteeka wansi bayo then ate eri waggulu ebintu ne biva waggulu eri omuntu byabeera flashinze ne bijja ne bikulukuta nga bikkirira kasozi wabula siga kwambuka kasozi. So bwe bumpimpi yezezimu ku bintu bye tudetermining ogamba nti nno katusime wano oba waneeno. So kyekyo yes kakati oli wawulira biodigester ekibeera oba ki wabula bibeera bintu ebikuŋŋaanya ebyenjawulo byetaddemu ebyenjawulo ebikola biodigester system. So kakati eno tanka gye balabye nga tuteekamu ye tanka kiri abantu kyebabuuza ne tubagaa lwaki tejjula ne tubaga emulungula obukyafu ne ba breaking down ne babumenyaamenya. Kakati tanka eno ebikyafu byonna ebiva mu toilet mwe bituukira. Tanka eno era mwe tuteeka eddagala gye treatinga n'emenyaamenya obukyafu obwo kwegaye container ya kazambi yenna buli kimu tejjula simanye efulumya amazzi buli kimu kyonna process ya digestion yonna ekolebwa mu tanka eyo. So tanka eyo ya mugaso nnyo ku kintu kye bayita biodigester septic tanka. Yes kisoboka omuntu ogikolera ku site naye tukikola naffe tukikola nnyo naye kigira oba omuntu kyandiise worst case scenario mu mbeera ebeera nti tokyalina nnyo kyakkola wabula okuggyako ogikolerawo. Tugikolerawo lwa nsonga nti nno oluusi wabeera nga oba tugenze wala nnyo ng'ate kasitoma tasobola kukola ki ku facilitatinga transport ne tugaa katwalemu oluli eno tanka tugikolerawo
oluusi ne tugamba ewantu wano wafunda nnyo tanka tajja sobola yitawo so tusime ekinnya tugikasitingira awo so ze zimu embeera ezisobola ogikola ki ogikozesezaawo wennyini naye ng'ekyandibadde kisinga kugireeta nga waneene ewedde kuba abantu batugimonitalize bulungi obukalu talina likegi yonna netusalawo netugikola ki netugikolera ewaffe eri gye tugijja erubaga netugireeta ku sayiti yo nga nkalu bulungi nga naffe tugyesigira ddala. Okay, kakati biodigester eno erimu emigaso mingi nyinza n'obutagimalayo leero naye mu bumpimpi nja kubawaako emitonotono. Ekisookera ddala mwana w'omuntu yenna kyanditunuludde biodigester ya layisi okusinziira ku septic tanka zaffe zino eza bulijjo bayo ya layisi ddala era abo bonna abatukubiddeko bo bakikakasiza nti nno yes biodigester ya layisi. Omugaso gw'okubiri biodigester lwaki abantu bagyembracinze nnyo oba bagitegedde nnyo nti nno tejjula septic tanka yaffe eri enkadde twasi yes tejjula nti nno yo mbadde mbawa egundi comparison kweri enkadde eri bagidesigninga nga omulimu gwayo kutereka buteresi bukyafu kyovula bakulanga gunene nnyo nga gunene so kakati ate biodigester kyekola ko katonotono olw'ensonga kamulungula tekyetaaga kuba gunene nnyo kuba tetereka wabula emulungula obukyafu buno omuntu wabeera flashinze mu toilet obukyafu obwo ne bufuukamu amazzi ago ne gagenda mu mayinja kati nga olaba amayinja geno section gye bateekamu ey'amayinja era biodigester tank eno oba ogitunuulidde nti nno erina omukutu oguyingiza erina omukutu ogufulumya so oguyingiza guyingiza ne biyingira mu tanka muno n'ebimulungwa ebifuuka amazzi ago ne gafuluma ne gagenda mu mayinja so kyekigifula muno tekola ki tejjula. So omugaso ogwokubiri nga olaba kati waneeno nti tuli mu luggya lwa muntu wakati mu luggya naye tugitadde wakati mu luggya kakati lwaki tugitadde wakati mu luggya kuba tuli sure nti nno egenda beera wansi mu ttaka kitegeeza omuntu wa wano agenda beera nga ali able oba nga asobola okusimba pasipalamu we n'akola ki nawakifo kye n'asigala ng'akikozesa oba n'ateekawo pavers ekifo kye nekisigala nga ki takifiiriddwa ng'ate ne biodigester gyeri. Omugaso omulala nti nno biodigester yaffe eno egenda mu kifo kifunda nga olabye zino ziri fuuti 5 ku 11 so waliyo bannaffe abali eyo nga yagula poloti y'entonotono tugaana okukozesa toys eziri modern ng'ogamba muno tolina kifo biodigester egenda mu kifo kifunda ddala sewo. Kakati emiwendo omuntu yenna yandiyetaaza ogimanya akuba ku simu zaffe zino ziyitawo ne wansi awo newankubadde kanzi basomere tuli ku 07017 66992 tulina enamba 3 esooka eri 07017 66992 eyokubiri 0702 60 45 43 tulina ne MTN 0789 22 42 30 enamba zaffe zonna ziri ku WhatsApp atwetaaza osobola tufunira ku namba zaffe oba n'okyalako ku yafeesi yaffe eri ku Grand Imperial Kampala wakati buli omuntu ozaawo akola ki wangu otuukibwa Kampala wakati Grand Imperial abatagimanyi ku State Square waggulu awo ewali Grand Imperial.